kulire byo kulonda modusti ye Kayunga Luther nakacho chibuka alali senga wajjo kuwandu kulamulukana mukunoze okwewandisa okuvuga ku bifo byokulembeze olwensonga nti abatandise okumenya amateeka wewe munaamenya amateeka muyinza okubanga ki mukolebwako ngeteeka bwekigambe nakacho bina byogere ku kitebe kya desi ye Kayunga abakakiiko bakubye enkami okususula abagala okwesimbawo ku bifo by'obwakansala ku Magombola n'obwa ssentebe abasunsuddwa okubadde n'omumyuka wa sipiika owa disitulikiti ye Kayunga Margaret Ssempala Nambi boogeddeko ne Bukedde TV nkomyewo nate okwesimbawo okutiikirira abantu bange nakacyo agambye nti amateeka g'ebyokulonda mu gavumenti ez'ebitundu gakiramika bulungi nti singa yeesimbyewo azimula amateeka nakubba enkungaana nga ekiseera tekinnatuuka avunaanibwa abantu kinana be bakasunsula okwesimba ku bifo eby'enjawulo okuli obwa kansala n'obwa ssentebe ku Magombola ne disitulikiti kw'okwewandiisa mukono kuyimiriziddwamu okuva n'eddala essaawa nnamba era aba DPD NRM kati bifo bibugume kino kivudde ku ba NRM okugamba nti akola ebyokulonda emikono aweereddwa enguzi kino kijja kuli ebyokulonda mu mbeera enaayita abasirikale bagalewo eralabiddwako nga wayisiganya ebisongovu n'aba NRM Sarah Namazi abadde mugomesi nga y'omu ku b'essimu ku kadi ya NRM abadde aswakidde ategeeza nti akuli ebyokulonda obwedde ayita ba DP bokka bo abeesimbyewo ku kadi ya DP bagamba nti aba NRM batidde oluvannyuma lw'okulaba amaanyi ga DP g'erina obusobozi bw'abantu okuli emitwalo munaana naye abantu emitwalo mukaaga basobola okukola ekigambo ekyo kati atasobola ate aba alina kukola kintu kirala akuli ebyokulonda Namazi aganye okubaako kyayogera ku nsonga eno y'omubaka wa Mukono Municipality Betty Nambozi Bakireke awabudde abakiki b'okulonda ngeri gye balina okukolamu emirimu gyabwe aliwandiisa abeesimbyewo ku bwakansala okusekerera ku Magombola okusobola okusobozesa abantu obutamala budde bungi ku akakiiko k'ebyokulonda mu Kampala katudde ntinda kakasizza Sibwato Mathias okwesimba ku kifo ky'obwakansala oba mu kisenyi ono asuubiza okolerera abavubuka kyamukisa mulungi nnyo nti olunaku lwaleero amaze okutongozebwa nga kansala w'abantu b'omu kisenyi Mengo era nga obuweereza ngenda butandika olwaleero yewe rubaga abeesimbye ku kadi ya DP mu bitundu byendi balina jana 10 n'abasunsuddwamu ne basuubiza okolera abantu Semakula Lilian bamuna jana 10 wane simbyo nga kansala omukyala kikiriro mulika bwana jana 10 iyo esente mu kuwandisa abadde akitankala no esente bwegumula ensanja ajja buli kiyimba ng'owaganiddwa okuyingira mu kisenge mwewandisiza olwaleero bawandisiza abasente ba Magombola ne bakansala okuli wa Kiso Town Council omumyuka wa Kiso ne Kakiri Town Council bwebewandisiza kubaddeko n'abaagwa mu kamyufu aka NRM akola ku by'okusunsula mu Richard Kikonde asabye abeesimbyewo okukuuma emirembe nesimbye mu muluka gwa kyebando kyabaggu mu Ggombolola ya Wakiso muno mbaddemu abasinja amazina ag'ekisaanyi ye yali ssente ba disitulikiti y'e Bugiri Marijjali azaalwa asunsuddwa akakiiko k'ebyokulonda addamu okuvaayo ku ntebe eno nga taliiwo azaale yafuna akabeji ku lunaku lw'essande bwe yatomedde emmotoka nga ava ku muziki okusaala abantu abatantegereka n'addisibwa mu ddwaliro Jinja ng'ali bubi akalulu Marijjali azaalwa muntu waimwe ng'abantu b'e Bugiri be yabakolera ku mukutandika me bamusibe mu bidukira yakolera Bugiri emyaka 2 azaala omwaka ogw'eri yasingisibwa omusonga okuba munne we bavuganya ku kifo kino omwaka gwa 2011 mu kkooti enkulu y'Ejinja n'asibwa mu kkomera okumala emyezi 8 akakiiko ke kamu kagobye muganda wa Sumani basalirwa nga ye Sulaiman Madada abadde aze okwewandiisa ku bwammeeya bw'ekibuga ky'e Bugiri ono ekimuganyisizza kwe kubanga tannaweza myaka 30 egyetagisa ku kifo ekyo omuntu waabanga basobola okumulonda ku bwammemba bwa paalamenti nga wa myaka 18 lwaki balonda chairperson LCPD ku sub-county level nga wa myaka 3.